Leero bingi nnyo ebigenda mu maaso bye tujja okuba nga tukuwa, naye njagala kutandika n'aba celebrities baffe abakoze kye bayita oba photoshoot ey'okwagaliza abantu Valentines ennungi, Valentines Day. Bakoze kwega bambadde abasinga, abalala baagaliza abaagwalwa baabwe, abalala ne baagaliza bafaani baabwe, just abalala it's for fantasy nti akuba ebifaananyi n'ateekayo just for the Valentines Day. So bye nina ebifaananyi bino olwaliro bye njagala ntandike nabyo. Yeah, naye bannaye Karole Kasita, banaye Karole Kasita, bebe bebe bebe, mwana muwala yoyo yakasinga yakasita. Ye bwatyo byasazeho kikola ekyakamyufu ekya red. Tuba tuli awo, mwana mulenzi Beenie Gunter n'owewuwe nabo ne bakikola bwe batyo. Okitegeera, ono nno maama w'abaana owa Beenie Gunter, temugamba mbu ate munnaye yafugimanye ate bikyatana bitegeera. Maama wa mwana era yayina baby we yennyini nyini nyini nyini. Ffe gwe tumanyi omutongole, abasigadde mba gyemuli mujja bbalibwa mu bano ba side gundi. So yono official ensi gwemanyi gwalaze ensi at the moment, naye nga naye yatwagaliza Valentines ennungi. So eyo kikolera ddala ddala. Tuba tuli awo, bannange, Lydia Jasmine, Lydia Jasmine, naye bukyo nkubira nga nkola nga ndi ku show, obadde otya? Lydia Jasmine bwatyo bwe yalabise, ate omukyala ye Winnie Nwagi naye bwatyo bwe yafaanaganye ku lunaku luno olwa Valentines. Alina obulala obufaananyi bwe yataddeyo nga bwa tabbu. Omanyi ye mukoowukoowu, ba Snapchatters ndowooza gye muli mubeerako nga mulaba ababeera eno ku Facebook, manya zi Instagram, mwe mukomaawo, tetulina bye tuba tulaba ebisingako awo. Naye nga Nwagi naye bwatyo bwe yakikoze ku lunaku luno. Abo ba celebrity so far abakatulozaako. Tuba tuli awo ne zeeta Spice Diana, the Barbie doll, Spice Diana naye bwati natwagaliza Valentines ennungi. Just sample y'ebyo so far abantu bye batulazeeko. This is Vinka, yes. So bangi abazze batuwa photoshoots ez'enjawulo, abalala bakyaleeta, bangi nnyo abacelebratinga. Oyo Fabiola, oyo Fabiola, Fabiola, Fab Fab, I love you, my baby girl, I hope you're good. Naye bwatyo bwalabise ku lunaku luno olwa Valentines. Bannange, awo we tukyali mu kano akaseera. Kale kkiriza ate bwe ntyo ngenda kuba nga nsooka nkangemu katono nnyo, bwe mba nkomyewo ngenda kuwa ebisingako. Twatandika butandisi. Happy Valentines.